Essula ey'omunaana. Kale mu bigambo bye twogedde kino kye kikolo. Tulina kabona asinga obukulu afaanana bw'atyo eyatuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ey'obukulu obw'omuggulu, omuweereza w'ebitukuvu era ow'eweema ey'amazima, Mukama gye yasimba si muntu. Kubanga buli kabona asinga obukulu alondebwa olw'omulimu ogw'okuwangayo ebirabo era ne ssaddaaka, kye kiba kimugwanira n'oyo okubeera n'ekintu eky'okuwaayo. Kale singa yali ku nsi teyandibadde kabona n'akatono, nga waliwo abawaayo ebirabo ng'amateeka bwe gali, abaweereza eby'ekifaananyi n'ekisiikirize eky'ebyo eby'omu ggulu, nga Musa bwe yabuulirwa Katonda bwe yali ng'agenda okukola eweema, kubanga ayogera nti tolemanga kukola byonna ng'ekyokulabirako bwe kiri kye walagirwa ku lusozi. Naye kaakano aweereddwa okuweereza okusinga okuwooma, era nga bw'ali omubaka w'endagaano esinga obulungi, kubanga yalagaanyizibwa olw'ebyasuubizibwa ebisinga obulungi. Kuba endagaano eri ey'olubereberye singa teyaliiko kyakunenyezebwa, tewandinoonyezebwa bbanga eri ey'okubiri. Kubanga bw'abanenya ayogera nti, laba ennaku zijja, bw'ayogera Mukama, bwe ndiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri era n'ennyumba ya Yuda, singa endagaano gye nalagaana ne bajjajja baabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubaggya mu nsi y'e Misiri. Kubanga abo tebaanywerera mu ndagaano yange, nange ne mbaleka okubalaba, bw'ayogera Mukama. Kubanga eno y'endagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya Isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ziri, bw'ayogera Mukama, nditeeka amateeka gange mu magezi gaabwe, era ne ku mutima gwabwe ndigawandiika. Nange naabeeranga Katonda gye bali, nabo banaabeeranga bantu gye ndi. So buli muntu tebaliyigiriza munne, na buli muntu muganda we ng'ayogera nti, manya Mukama, kubanga bonna balimmanya, okuva ku muto okutuuka ku mukulu mu bo. Kubanga ndisaasira obutali butuukirivu bwabwe, n'ebibi byabwe siribijjukira nate. Bw'ayogera nti endagaano empya ey'olubereberye abaagikaddiyiza, naye ekikulu era ekikaddiwa kiri kumpi n'okuggwaawo.